Kati kwa muntu oli mu gwanga kigwe. Abamini bali Kenya. Chocho kulanyisa kya Bexona. The presidential candidate. Abalala bonna babadde ba campaigning nga kuchanga tutandika kampeni eno tebatukiriza kutambulira ku luguudo lwonna lwa kolansi. Sawa satu. Mwalabye gye twayise okutuuka emayigga ng'amakubo gonna bakakadde. Olunaku lwaleero tulina kuba nga tukampeininga mu Iganga municipality. Tukumye empisa, tukumye obuntubulamu, tukumye amateeka, naye ate poliisi n'amagye be bamenya amateeka. Kati saawa zino budde buyise tulina kuba nga tugenda kampeininga Iganga ne mutunuulire bagudde bagaddewo amakubo. Tebaagala tukampeininge. Kiki kye bagenderera. Nabagamba kamera zammwe zibeereko bano babiri b'amateeka naye nabo bali wansi w'amateeka. Baagala okufuna ensonga yonna etabala abantu. Baagala okufuna ensonga yonna etta abaana b'abantu. Emikono gy'obira emiginga. Mande mutwite simukisigaze. Twagala tubawe microphone batubulire kite tukkirizibwa kugenda